mwebale nyoko wanga mtu gobelida agange nse waso Emmanuel mulimitaji msinzida mwebale kubela yu mpola mpola luno lwe lugendo lw'ekyeyo amotuchaliza mikono jamwe netunyumi yako na jo etunyumi zako na bochi bachi na magamba tuba tuwagala kumanya embozi waira waise munga baba na wabwala na dala baba demu wanga womuwarabu ensiza womuwarabu ezo nse nuji na yada zina shortcomings zazo banji bagenda ne bafuna ata abandi bavunga tebena kibafunyemu abamba era besunga kuddayo atabalanga bevumayo nojo tubafuna wano ne bajja ne batubulira ku experience eyo bulambi bayisembi basanze eyo nembera babadeba ebatwalaganyanga era sanyuse nnyo kubanga nyinawo omukyala wano omu kubana abo bwala badde mu nsi za Abawarabu eyo ngono yavudde Oman ajja okutubulira ku stories ezifa sets eyo nkwaniriza nyo Ojja kunyongera kudoboze. Kale mbade njogeda. Kale sebo. Oli otya? Wewe bale kunyirira. Bale kusima. Akanyirira onkalaba akaviri keko. Oke baita batya soft locks. Eh. Ala wen kamanye. Oyinzo gambo omanye obugulira bani mbubanyi bubanya nkola research. Bakuitani. Mbitana tukunda Rashida. Na tukunda Rashida. Wasibye. Obo inalu sangazi. Okoteko bakusiba boso la busuzi. Ozegede tuli mu kisibo nena tukunda. Arabika ine nsonga ze mpiti divunyo lachi yakoze echi. Ya sibi. Zanyi sokula ba. Kale sio. Wewe bale kubera yo. Kale. Ah Rashid. Kulika yo mu Oman. Nafayo. Omaze muno myeze meka. Myeze ebiti. Ebiyo kuvalo bakomawo. Kitegeza akanyiro kati kolina kawa no Kampala. Kawano. Kampala niliza. By the way Kampala obane mirembe. Choga tejilivo. Sini nje. Njitia. Mirembe chijo tafini. Ono nga tuwebaka. Eh? Tuwebaka tulia tunywa. Choya gara chokola. Mine chibulamu. Che chibulamu etu? Change. Chichongo mtu. Anyway, si. Bulemba nesonga zibane Kampala na inga. Kampala is a very nice city. Ine vizubi ayo. Neyaba jirimu tujirimu. Gratu chalibalamu. Ah, Rashida. Abantu bamba ndi aga dokumanya Rashida yani azali kwawa. Rashida. Nzali kwa Masaka. Masaka. Nyongera ku vibe. Nzali kwa wano na mungona. Na mungona. Nenga tuvira Masaka. Muvira Masaka. Kitegeza muri banyankole bakiga baki. Banyarwanda. Banyarwanda. Tubuza cyo mu Rwanda. Eh, miri we. Rashida, I have to be proud of your tribe. Enda kuzuma chisa na manja wabaita bavandimu. Chitegeza chichu. Banafe, tuchimanyi. Kale kakati, ongambi ozali ba Masaka. Ozali ba nabana ba meka? Mkaga. Olu waku meka mabu? Wakupiti. Wakupiti. Bazade wa jivaribu ondi? Baliru dawa. Ndiyo usenge wakiso. Eno jibali mina mairunji. Kusa usenge. Senge mpozi ye wenu. Kaya kayunga, senge. Okay. Antiagedeo. Bale ndoza kuwenu ino yitubulu ukola. Okay. Rashid, ukusoma kukua kuma wa? Nakuma msinyo 6. Msinyo 6. Wachite weyongela yoku? Ngeda kuyongela yone ngeda kuchenye. Ati wabawe nsonga. Ati zinali nyala sente. Wado ya galabagazi sente, wakate zali wo, oba. Zali wo na inga ati njagala noli nye nyo. Wa ina excitement, gulava msini ya 6. No gamo ya gali nyakunyo. Nyo, nengene dira. Okusuma ku universe no gana. Katisinga waluwa kusuma nga waluwa kuyo ngele, wabawa kudamu. Wandiko ze kosti. Wale agaranya kuwa msao. Biwa lobi somye msini ya 6. Yali kizuzali wale somye eti. Uwinzo kwa agaranya kwa wakula artist. Neta. Autuveo, tugende kuchilala. Kale, kakati. Osala woke ende kuchieyo. Gwetewena na nsonga yon na. Sibu habu. Wakela uke zoga ngeenda. Ngeenda. Kuli nyabati. Nyoko ne chitawa wa mati zotia. Mati gela maze kutuka. Malu. Pira serious now. Kati mburi ya mungu, enku kutajiwa kukuta mwao? Okugenda ku? Kukuta.
Nyo nyongere kudobozo, wala kuyogera nga bambeja. Saa kukutani nyo vyaari vyaangu. Vyaari, mbulira muko kubaba genda muomani, teli teka likiza mtu genda muomani. Waita kutisawe? Aa, naitida, naitida na yuwe. Chite kiza wakukuti? Jomo Kenyatta. Airport. Enteka teka zongo mtu zaali zitia, ani ya kusiguroyo? Nyali mganda wa mama wangi. Mama wa mtu? Ola kutandikiriza ate. Nako buli kimu. Nambo genda kola ningamba enjaga. Ye yali akola sente. Yali yali atola bana bo. Yali agenda kuko hiyo. Yali agenda yuko. Acho. Nange ne msaba. Akole ni ko process. Ogende. Kati nemne ko bikukutamuka. Tagambe ko mama wo. Yamugamba ndi na Europe ndoza. Soko linde. Mama woyo mutonga maiti osoma nesende zikuwelewa kawezili. Afuna atia gati sezigama mwana oezigama mwana wa muganda wenti kutuwa. Nati zina mugamba njagala ugenda. Ni mugamba asilike. Ugende. Ni mbigoba ni bigo. Ni mbikola nga mamu tategede. Ni tatao. Kati kumwenani ya soko gama mama onti ugenzi. Mze mwini. Wamu kubido oliwa. Nairobi. Ulo kubida mama wa mugamba chi. Nairobi, then tomorrow ngenda Oman. Bocho just gafla. Ye mama na akudamu, chindaba maziga wa maitili. Sibanya ubeyata. Te ya wunga muko. Ya soka na gamba. Habana babu na abu nila ya tewe viseda wa aliba sindikanyoba. Bugundi nga habana babu na abu nile Saudi. Was it 2015? Yeah. Abana bali babona abona nyo by then. Ye olomuzadde. Ngamba nkomeo. Kokwe. Ngamba namaze dawo chimuchia yakoze chinetne ticket najifuna. Nenda. Koje. Ngamba kusabira mikisa. Tira kaba mwa ngomuzadde. Manyo bayaga ka basaliyo. Gwengololo zaachi mtuwe. Muzadde mulese mbulumi. Yagala sente. Che cha kwagaza ange nyo sente ku myaka ejo. Kubali wakafa msinyasi. Nina njagala. Mmenyele ya unga bisatu. Nina kubanga njagala kupa ni nyumba na yangi. Wajizi mba kati? Si, nina makaka. That's wonderful. Njagala ni kubimba waba pangi, sera chechanku wala. Kuya ndiye taga. Ebi wabiangalo chale msinyasi? Nyo. Chirunji iti walifu. Yasagala kulawa kubako kupa pangi, sangasagala kubida mba pangi. Uyagala oyingire bingizi makavu straight and direct. Atina tedi ankolelede. Ngago byekolelede. It was a good focus and vision ngoma no mwala je waina. Kati tewaroza kubya kusoma ko byonna. Sente ye bulichimu. Bona abatasomye ne kumala yo na engachi. Ya sente bazina. Sente baina. Fanya kusente. Kati bwava yode. Kati njagala sokonze mkarone mabega. Ekiro kye bagamba nti osimbula. Weteekateeka otya era wavootye waka. Ngamba wano mu Uganda mutuma okusala muyingire e Nairobi. Ah, nali navaayo waka nga mbeera w'oli maama waffe. Omuto. Yeah. Kati. Nteeka ku bus paka Busia. Yali taxi paka Busia. Tugende Busia o ne batujjako passport ne baziyisa mu ndeeyo gye tutategeera. Tweddamu zifuna nga tuli mu bbaasi ne tutwale Nairobi. Nga bamaze n'okuziteka mu stamp. Otyo. Tukwata paka Nairobi nga 12 hours. Tutuuka eyo bayitayo batya. Mu kibuga kya Nairobi main town. Yeah. Kati botuka Nairobi wasolo ina kumeka. Kwamba leo mwezi mulamba. Nga mkola uji. Miaka je naina. Nga visa yange ganyo kusuluka. Ngo ni Nairobi. Nga ni yaku la vidida. Nini yo agent. Kama ya muita gundi. Ani. Damu ani. Ngo sula bulunji. Tulia bulunji. Tulia nyama, matoke, kaunga. Janjalo mkasoli. Babili ya nyo, nani mkwane wa mna Kenya, Nairobi ngamba. Mwezi mlama nga mtu dao linda visa yu.
Tewatoka kono okoba no gamba why? Lwaki sidda keka? Nali mugumu ngamanyi ngenda. Nenge nda kuzigira visa tefulu. Ngabuli ya mwaga ni miaka. Just in case singa ya gano fulu. Nanti seye waka. Wani dabye na kumgadi Yesu zo kuri nyenye. Nalinga nkaba. Totja kugwa totja. Walingo kaba. Olwo lumu. Wewe unyachi visa ya gano fulu. Lwaki gani? Zero chibali bonanga bagenzi. Mwali bameka at first. Twali bana. Abasa ni bagenda. Bonna ni bagenda. Kati ate gwe no sigalawo weka. Yabuze chaga. Ndani kama miaka abiri moyo bidia ali moyo sana. Gwe ngajibu lako. Ngajibu lako. Kati ona ku visa ya furuma. Nasanyuka. Ni bakusa kunyonyi. Kuchaita bakusombwa. Ah, ono mchala yeye bibye byagana nantu ndi ate walala. Oyo ani. Msajja bamuita Hisham. Ani yalebo. I'm going to go to Nairobi. Kuchisawe. Baye. Banga mamusulabwe. Nchibachizini. Kubutebe. Kubutebe. Then awo na ngoroza aji. Sika sila chidoza. Ndoza jingenda. Ngeda kutukira maka kiafanya na gatia. Teweda likidia muku kwa kubiziwe. Atebe sile bizu yari nga binji nyo. Ngadoina mkutia. Zinga nina courage. Ngeda maka marunji. Ngeze sigena leme leme. Hii. I'm going to go to Dubai. Ya tulinda dene tusoka fina fina wetuali tuzibe ya liyage ndo kuresivinga. Wetuwa tuka, lomuna mwe namba ya simu. Natandiko kubidawa ba sponsors na tuchimu. Ngama muze kubidida? Ya zi ya wakuba na wagamba batu usi. Na inga mazitu wa simu. Ita tutagenda ngatituina namba ya simu. Awe njini nga abakubida uli sponsor? Akubida wa sponsor na inga fia tuwa dede namba ye. Yes, simu in case. Iye yo mchala? Iye. Nga ye saida? Iye. Aha. Then nakubida sponsor ni wajia ni watu kiki ngomuko. Sponsor yali mchala yali mwana? Yali bajia wa wala nga babidi. Nyinga ngeda kukoli la wa mama wa. Iye, tebaa kutuwa wa baba wabu. Wagenda makaga babana. Okay. Bakuteka motoka, bakwaniza batya. Banange banyaniriza. Banyaniriza bulungi, ne bantwala mu mall, ne bangulira engoye, bampesi ne bangulira simu. Awo wenyini. Nali sikwatanga na kusimu ya WhatsApp. Sajja na simu. Ne bantwala ne bangulira simu. Okay. Ne bangulira engoye, then ne baleuka banvuga paka waabwe. Ewaka. Bala gira nti ogenda bela bagenda bela bantu balunji George. Bala gira wo banayisa kyoka. Olatu ke baka. Be wasanga yobbo. Banyaniriza nsanga mama we, tata we ni baganda. Kunna balu bali abana mnana. Okay. Banyaniriza bunji. Kati bakwa mu budo bumulam. Tatu kila mmedi munatuka kweba. Enkera walo mutandika olo emogera limichi luzungu abana bali bamanyo luzungu bali basomera Dubai akasente kali we kitegeze waka kali wo nene kama ati nikagwa ha kija kutuka wawa akasente kali wo ngobula bulungi na bulungi eteka baada nikakuwa mateka achenkera nga akobben kawedde tebamba mateka naliwo nga mwana waka ngolo okola milimu ki mbati yali nene yusende yali bina ne fundi do yali luwa bwe okay nibanga bakoza ngoye nakuba fumbira medi
Engwe nga zanga za mukono mukono ongeza fe. Nedda mashini. Bakwa guluwa no gulo koza. Koza na kukale kubalongosa. Mm. Shimu. Na kubafumbira ku mmere. Ngolo bakeza sawa mega. Tubanga babu. Sebo nazuka nganga ntandikira wa mirimu jana. Uwunyu. Bali bebaka. Na bebaka paka sawa mukaga. Nga bakola ddi. Ate bakola ki. Musajja yali akula ne muganda wabo omukulu. Kone yali ayandeeta nga yagenda okunsasula. Tinga tabe ila wewa waka. Mabele yomumasika hati. Atambule ngendo ze nadda. Katingo kera kwebaka, kera kwa mbudewa. Zuka, nendo zebi, ngo ye, kulongo, sani ntula kusimu ya hati. Wawela nga mirembe joka. Mirembe joka. Kati, oru family yo, oru watu kawajuli zao. Naba kumida. Naba gama antusa. Mami yon kula gana yo, sina uli yao kutata uli action yi ngo mtu. Mwana wa buwaladu saa genzi. Ita naba kutegira. Njitori mbe. Kutegira maze musi ndikira kusendi. Mwamoe cha mbeka. Na musi ndikira sete na ngamba kaya yovoli wa ntualu njikola. Mwamoge mana sete? Mkubi saka fana nisinga. Wayogeza vigambo kuntani kwa. Yela gakoma wano mangu. Singa natandikira mukaba na ina yambi wane tukile wantuna walu nji. Okay. How was life? Ngamukola. Ngamukola. Eh, wakulira bulambu ali mutya. Bali bulungi. For the first time. Tebanda gabuzi. Nabana bendi nali nabo nga tuli mu size yemu. Nabo nga tebalina buzibu. Kati mbuza msendezo zo wakola nga za sibiranga wani. Tata wani. Utu wa wesigira oje. Eh. Nune ko zimuelezanga. Wazisanga. Yankolera binasanze. Ebu do mazemi yake meka? Itani. Mumakagamu? Okay, tuja kutuka yeye. Kati ya nani otani kukwele zanga sendi? Mwamu gama nga zali nga zaaji? Gama dedi ya gula utaka. Zimba. Masuka na ngamba. Zimba ugumba wava pangisi. Okay. Kile takari naso kukula. Kukuba kubu yumba. Kola mpola. Kacho. Nebu imiri wa burumuzi bu. Nyumbe chisanja cha chisoka cha miyake vidi wa chimala mumaka. Chagana. Ata waka wali ya warunji wa chito wa mara uchisanja. Anti gondi. Yali ansa sule ya tuka na afu mbidwa. Omuwala. E. Sente nizitikende ila atinitata wanyaru wala. Neba mumuza kumbidwa. E ya kutu wala omuwala. Ya fumbidwa. Ya fumbidwa. Ya fumbidwa. Bofumbira roda mukola. Yali kale. Simanyi chaba sungu. Neka sage na maka. Sente zali tezichara tabachansa sula bulungi. Wamalo banga chika tabacha kusasula. Mwezi mukaga. Newe changa oba. Nati benali nkola nga tebitambula. Na iwa matirio nkube eto nyabanga amba musenyi gugenda. Bana tebansa sula se. Bonga bagamba chika. Nga malinda ako, linda ako. Ato ya mbagamba, bagamba ato tubanje miezi ena. Babanje miezi mkaga, bagamba esatu. Ni huyo mchala wa office. Saida, no mgamba uti. Ni mwenye nyola kuya senti. Kati wena mwenye nyola, bali nebanyiga, kuyaba kubile simu. Nebangoba. Hey, uluwa kubila mka mao, Saida. Nawa kubila kabe waka. Nebana gamba ni. Kale wale webayo gira au, nebanyiga, nebangoba. Bangoba bati oru? Banzi jako butichimwe, webangu wali isi mubayi wa jinguli la nebajinzi jako. Nebanga bengoye zinajia na zizo na. Zokazi mbana tuwa alabu, mwure bali banguli dendule keo. Akafeda kwa ingira na keo wabu baka sawo? Sawo, yeyo jenagena na yo, ningoye za zinajia na zizo. Biyevina biwa furuma, ngoro wakole mieze meka? Mwaka bune mieze za. Tebaina chiba kuiza fulu manacho? Nga chabu, tewali. Teba kukwata kato kuborui? Tewali, ulichimwe chabu bachi nzi chako nebanzi zayo kufisi. Nga sendezo bazi kuwate? Ichitogeze miezo mkaga nebalosi? Natuka kufisi, nembiteka mwa bewa. Nibaba anja senteza angi, nibazi. Nga bazi banja ani? Wa ofisi. No, nga basinzira bakubira wa office, so wa office na baga na bangabali.
bali abe nabanja nabanja family family sene zileta yezi percent ezo kati ku office watuka ho wa malo banga cho kuvao kubalo sigaze miezi mitono nyo ne malo weeks bili ocho na afunire walala ya afunira nebitanda nabulungi ari yo checha gana afunire wantu walako kale walinga kuva wano paka na Europe. Okuva no Uganda. Mpaka Nairobi. Nenga mali munsi yem. Salala ye. CM. Deni. Eyo nebita tambula bunge nyumba nasanga nini. Wasanga makama nini? Nyumba ka floors nya. Ngeri mwa watu bameka. Basatu. Nenga floors nya. Floors nya olujja lunene ruzibu munyudo za kuma channel. Obo byoza abanya babidugaza. Tewali ngo mukazi yaya galolongo sebuli lunaku wate tewadugala. Mbuchi. Oti mbugenda sasura. Ngo lagena kudabuli ngo msala abo gwe gwe gwabulijo. Aya lagena kumpa kakatte. Nguli gwali meko gwaso. Ni banda chinana. Ngayongera mwa biti. Nenga agalo simule buli wamu. Buli wamu nongo sanga ina ne mama wenga ati mukatte wa kuambaza pamp. Ambaza pamp kunaza tatula. Time ni data tambula. Abelonga ibasi. Na kutano ne nego. Wakole na kutano zuka. Ne nego ba. Ufuru motia. Na kila kumacha ni na bavunji ni nyambala si abaya change. Nusigo mumwa ni tulaka balansi. Akabwe. Eh. No bagambote. Na zuka na mboza chichi ne mugamba zizayo je wanzi. Na gamba ate buzibu chingenda kuongeza sente. Oyagala sente nneka. Nimga masina chingagala. Nga magulu gonna maso zize sibi. Kuwa lampa madala. Ah. Anziza yo ku office. Office tebakowa. Kuwa ogenzo okukozeeko. Baka kugabaya ati you know. Ah ya wanti abafuna sente. Abayagenda funa sente. Owa office. E kasito bango ogenda chusa taba na buzune woboda wa muwabo. Atabuka. Eh. Kati no deal ku office. Nzidayo. No banyonyola bichi. Namunyonyola. Namunyonya sina na vai. Yemwe nyine ye yangamba. Tula kabalaza. Saida ali mu na Uganda. Mukazi? Eh, yali mkamao. Te yali mu na Uganda nenga mutuga. Eh, nenga yali muntu mulamuyo. Ekisanga yali na change nabanga bawulisa. Yangamba kera kumacho mugambo akukomiyo. Kati omukazi omugandi nzizayo nakuvuga. Yanteka ku bus. Nekuleta. Nzizayo. Bwotuba ku office n'osula de bangaki. Nimalawo era nakupiti. N'ofuna wala. Yezi nali nyangu wanga tebanduisawo. Nefuna walala. Gwe wafuna? Inafuna munyenda nga wali. Nasoka mu bagundi ba Morocco. Bali nga siba Waarabu. Nga balimu oluzunguzungu naye maama abaana ne batansiima. Abaana baki bakubuula? Nga loli kiwala kirungi. Enviiri za panti nga balina enviiri nnungi. Ng'omwana buli wantunulako ng'asesema. Miko etaano. Wali wennyaza bw'otyo nti omwana buli yakulako ng'alina kusesema busesemi. Nedda. Enviiri juke alinga tewebikirira. Kati ng'enviiri zo zali mu mbeera ki? Nga omanyi naawe nnakyo waffe. Ng'olobaga abazi kusuba bakukkiriza ozibikkeko waki? Nga byombi linaana jja nabyo. Juke abali bonna buli kimu baali bakinzijjako. Bono tebaggulira? Nga tayagala kwebikkirira. Tayagala webikkirira? Njagala kwambala nga woolaba nnyambadde. Nga baali bazungu nnyo ate bo. Ba Morocco. Kati ng'omwana buli wakutunulako agira atya? Ati nga nali mu baana. Nga bameka? Baliwo babiri. Kati bombi nga tebakuwagala? Akato, myaka etaano. Kati biki bye kakolanga ebyo bye balabirako nti tekakuwagala? Naka njagala naye kale oba nga kanneenyanyala simanyi. Ng'onzirugala. Skinny. Skinny mbw'oba nzirugala. Kwegamba yo, kati olaba gwe bakulaba nga nti oddugala eba n'alaba ku nze. Talooze munneesize manda. Awo simanyi. Buli yakulabako omubeera omuddugavu ngalaba oddugala? Nzirugala n'enviiri si nnungi. Omwana w'emyaka etaano? Ngw'aboga?
Ebanzizayo. Kati ba boss ne bagamba why? Ebansasula. Namala week ne bampa mutwalo baje ali asatu. Bo bali bakusimye. Ali bansimye naye ng'omwana ate nga ngenda kubeera mu baana. Twaliwo abawala babiri. Mwana yafunanga alaje. Kolo kukyusa de kusaidira nga togenda labiri abaana. Mumere ate ijana alia. Oh, kwegaba. Buli kyali okutewa katagala tukwateko. Nga ne bona abayala bato tukudde. Sorry. Never one of them, I don't know what to do. Yabo. Ah, I'm going to go to the incident. Coffees? Yes. Is it going to be Satu? Satu. What's your name? I'm going to be in Dallas. I'm going to be in the house. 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 I'm going to be in the Miaka esatu, etano, mwenda ni kumi na kumu. Katinga wala lupatia? Juki yanga ulita ya galo yoke kubana, atinga bakule kira. Uh-huh. Galo zanyina bana, atinga bakule kira. Wala gala mbele mchia? Mwala mfumbira ufumba, mwala lae wala mperi, mwala genze mkube, kundi yali kukube nyumba. Mwala afuruma? Ngaba nemo controlling, abali bana. Bomugamba koti abana ifujo lisusse. Agamba mbera kusimu. Nengo batadeka amaso. Oba mukufumbo vayo yambuka wagulu kulongosa. Sango lyali mukoleza gas. Mbo akola ki? Afumba. Olokuba isanga mu kiboko. Yabo. Nga no mukono. Kati awo nemule mwali magadina mubanga kya abana. Mwana mwalo as umukuru yava wakulu kukalina ngatatambulira ku madala yaita ku balconies paka wansi nagwa pezi yali ayagala kuntwala ku polisi ocho bundaga jalira mwana mbeera ku simu kati we yadda yaga abana bamugamba nali ku simu ocho ne simu fakoli kyokka yali mukulu polisi wakisima tukotya Our office, Yamgamba Mkome. Tom's all police. Yamgamba Mkome won't choose his own mother. And I said, Bam, you say, sir. Nega, Sasura Brun. The passengers and Neva Kuzayo. The Lansisayo office. Is nobody new banya? Teddy Arak could be a quiet dory. A Yokutan. Attend your Mukazi Waba, and is another Limunipova. Limunipova. Yakula banga ngarada nzo takuona ne buba lyali mana linko labu njana balalira bunji ne ne changira ubwacho nanzi zayo ne funa wanu wemba de kati woba tokoze obanga chi yake satu chitu awo wawangalira odala chije cha kuwangazawo tabadde balungi chije cha singo kuwangazawo mukazi Atia. Mkazi ya lumi. Ndakala mfaa koe. Bichibyo duke lomute ndere zako. Yanda vipita. Ocho. Nukuba ngasa sulida mvuta. Yakuiza mkuleza ngasa ndezo urunje waka. Walwe mizeze jemuko langa mwili kucheye. Every group. Ku WhatsApp huko. Kukunarina vipaa kota. Ateba na basaja wako wanenyo ku Facebook. Na kwane. Nize mba sikiriza. Teria tuwaliza angacheyo. Tunalino onya senti. Ngana wako wanatoka kiriza. Nishirano, lina habana. Nesango mkaza ino mwana, nga mto. Bali babidi. Mwala nomulenze, chenzi nga chamezi mkaga. Ati nga baunaba kwa. So obudde nabumalanga na bana. Obudde obusinga obungi. Okay. Eno nga bintu bwe kitambula. Wave bulunga tokoze na mikwano. Ewa. Ebye bwe. Kyali yo. Ejaba nabo bwala banno. Bwangi. Nabalina naye nga sibera nnyo mu bigroupu se. Okuona neka. Iyo kwa byo okuona. Banga mamu ekibataka mu group sezo kusegu walira mu mpola mpola. Mutwalize ekyeyo. Ye bali abasegu abasegu. Mutwalize chewe bitu bitu katogala ku ngamanti myaka 5 jono jimaze kuno komo ngate wali ya do muntu mulina
akuma obulamu yali bwene olwedde nga weno kugula wundi waveno nga muyina nga wakera ofuna omusajja Rata njogeddeko bwogezi kuba nga nti omulina nonga myaka etaano olinga nasango ono gwe bakamala okuba embaga bawe yamulidde emyaka mukaaga ne nga abasajja nga balina lulo wekitegedde emyaka mukaaga mingi na kati nange obwo era nkyamulinda naye nkyali kukiyina teyali weeno awo kiyawo kyensonga kimu erinda bambi naye ogaala gwakumuniga wa wano mbwe omulinda naakulinde Otsanga abana bamusensebu de bamumazeewo. Gwe tebakusumbwa nga bakusabanga kasente. Nze sente zange zaali za kigendererwa. Ngoli mukono. Siwa basajja sente. Kyennyo lwaki temuzitubwa? Ffenga tuzigaba. Nga nkuwa zaaki? Nze ffenga tuzigaba. Omanyi nga ejenzi mwana abonedde. Ffe tuzibonaabonereza ffe. Muzibonaabonera naye ffe tuliwo okuweebwa abakazi. Ani agambye? Siya. Mwe mkusaga bane mbere siria sene si ya chuka kati nkuwa bomba anti bomba eh ndeka munyinji ngomba obutini ero sikala kala chide kusaidiyo bera siria sina wate kati muli bafunye bufunye chitegede kati finally okola okoze achievements zo ze waloya gala kuchewa zifuna yo oyino choga macho sachifuna Kuyole yogendede. Wabifuna. Oyine subi eriddayo. Lwaki toyagala kuddayo? Ate nga obadde ofuna ssente. Myaka gyeyo, nina okuzaala kubanga. Oweza 3-5? Kati nina kusooka kukaddiwa. Bampeza 3-5 nga ate mbivuddeko. Eby'okuzaala. Kati kitegeeza enteekateeka zo tolina mwana? Kusinga abaana nina mukaaga. Oda baka mukaga wati cheki ngano banabo kakati obaddo kyageza kuba ngonyonyola nti okomye wano 2 months wane Uganda yocha teko okeza mugwe enjo chetya isente tezira bika mine mitono nti kati chai nawo enanjo cha koli ali yako abana basinga bavewele wangamba mbogote kwa suwa kukula kusenti wawa ono mituwala asatu mituwala ano mwezi ono zigumi ikiliza so senti ziba zimala no kwa gale chingi na chosichiru unja gogo so churi anti kwa wane bavewele wero nga wadafu mtuande kana wakatini mpaka wana hafune chingi so emini mwagena ni katijongo mtu yogena kwa wewe kwa zisa mpola mpola au kati kujja solo bikwasaganya ne abana bagale bangamba tuwa manyiro kwa ta kadde kafe mutuza mitwala ana mwagala tufe okay so chigambo choweleza abana abantu bonna na abana abate kate ko veno genda oli agende nga ina kirowozo ki Kinyinza bagamba ndio nyongera kudoboza Kinyinza bagamba kale ndio mu abanga agenzi na ine chigendererwa chabatu kirako bwo solo kudeyo nola bango ofunye omwezi no gamba omwezi okujja ngenda kola kino ne baba wa kusaba ezo ne zigenda no omwezi okujja anja kukikola olulala no zigaba ugenda okudanga toyina okay gendo mayizanga contract ewedde ko nga neche wali oyagala nga tukikoze eki tara kifunye okay no ino tukira ku nsonga Kali, oyo bade mchala Rashida na tukunda. Wewe bade nyo kuchalirako. Wewe bade nakulebe kabulu unje. Wewe bade kusimu. Kali,